ngakuliko ne yali vice president wa Trump Pence ababede omuli ba advisors ba president yali ba advisor baba bantu bakulu kumpi the entire government ya Trump ya soka 200 of the Republican abamanyi ba MPs babagamba abamanyi bavudde ne bendo singa Trump Kamala Harris ne bagamba bo Trump gwe bamanyi tebasobola mu trustinga na America again just because of their party. Echo nga kyabaddewo wano mu Uganda tuki discussingira ku level ya wansi era abantu abamu basobola n'okugamba bali ku survival nti omuntu nakwata obwongo bw'omuntu omulamba nayagala bukulage nti bwa wansi nnyo mu Uganda muno abantu abalina kye balya in fact abagagga abasinga mu Uganda muno si bannabyabufuzi abagagga abasinga mu Uganda muno omuntu mu byobufuzi ne bw'abaana onyaamu mmere naye aba agenze mu kyayagala kiringanga ffe bannabyabufuzi osobola osanga owekitiibwa Sewungu yagulira abantu be constituency ye emmotoka eyaloole naga njagala esomba omusenyu n'amatafaali tuzimba amasomero nze nengula ambulance waliwo omulala yagula mwenge waliwo munango omugwe namanya we Busoga eyo bw'aba agenda akyama agenda ku banka n'abagamba mumpe ebinusunusu eby'ebitaano n'agenda n'omugugu we guti buli agenda omubuuzaako n'amuwa ebitaano bonna bannabyabufuzi abo baba mu kikolwa kyakugaba kyakugabira balonzi naye olaba buli omu agenze mu layini gyakola ki gyakkiririzaamu omu omusanga asimanayikonto oyo aba ebyamazzi abiraba nga nsonga nkulu nzo nsanga mu ambulensi kubanga nkitwala nti ebyobulamu kikulu gye ndi oli Sewungu omusanga mbyamasomero so bannabyabufuzi newankubadde baba bakola ebyobufuzi kubanga era buli munnabyabufuzi okujjako alimba buli munnabyabufuzi akola byabufuzi that's why you a politician tisuubira kubeera munnaddiini kuba siri munnaddiini sijja kubuulira njirisi amwe politician era okuva ku maca paka olweggulo nkola byabufuzi n'olwekyo omuntu ajja kujja wano akigambe kyekiri kyegambye nti if you don't do research ebintu ebibeera mu Uganda gwe n'obivuunula bulala bibeera ne mawanga amalala nagamba owekitiibwa Ssemwogerere lumu yatutange emukono eyo nga tulina district delegates conference ng'etabanguse nga waliwo ebweru wali abanvuma waliwo n'abali eno munda bwe nali mugamba nga mpulira nze ensonyi gyali nagamba mwana wange bw'ona ogenda obeera mu politics these things bannabyabufuzi bwe bakuŋŋaanira ebintu ng'ebyo bibaawo kubanga lwaki bannabyabufuzi naturally buli omu alina endowooza ng'agikkiririzaamu nnyo okujja tubeere wamu okukola a political party kwe kwefiisa n'ogamba nti nja kufaako ekitundu for the sake of being ne bannange tutambulize wamu ebyaki ebyobufuzi kyenjagala okugamba kiri kimu nti singa ogoberedde ebibadde mu conservative party ya Bungereza nga baleeta ne prime minister ne batuuka ne bamulemesa ne bamugyayo ekyo kikulaga nti bannabyabufuzi buli we babeera bino ebintu bikola ki bibeerawo bw'ogenda e Kenya bo bali so liberal every election attracts a new political vehicle every election they are equivalent of DPI Uganda ne UPC kubanga eyasembayo okuba president wa DPA Kenya eri enkadde y'emyaka gy'enkaaga eyali kibaki ne bwe yali ajja mu buyinza ate si teyagira mu DP tokyasobola kugamba bakinyata about KANU oba abaali bavuganya balayira about KADU bo baatambula buli election bakolawo a political outfit giyite political party kubanga bo bazitwala
the political parties are vehicles. So wane Uganda, twali twagala okuyingira tendency. Eringange government political parties are cultural institutions. Ndi tinabobu hakabaka, eh? Ndi chintu cha ansikiranu. But okujja kwa FDC, kati n'okujja kwa NUP, n'ebibiina ebirala nga kikulemberwa Mugisha Muntu n'ebirala nga bwe nagamba Uganda olwaleero erina 38 registered political parties. Kyekyajjawo ekyo abantu kye baali baagala oteekawo azifu nti n'ebibiina by'obufuzi wano mu Uganda ng'abantu bayagala kubirabiramu engeri omuntu alinga agamba tata wange bwaba yali wa DP nange nja kuba wa DP nange paka eyo embeera abantu bweyabayuwa. Abantu batandika okugamba yes we can come up with no political parties okwansalinga ebizibu by'ekiseera kino. Embeera mwetukolera mu Uganda eri very difficult. Nti nalabya President Museveni ng'ayogere Kenya n'agamba bw'ati nti nze wano okuwagira layiro ono naye layiro alina abantu ababi nga honorable yamwogedde omulenzi omuto Owino. Owino oyo okumanya mubi nze ndi consumer wa intelligence information ya Uganda. Intelligence yonna yonna aba intelligence gye bampa endaga nti babu mulabe weenaala emupate. Can you imagine president w'eggwanga ng'atambudde agenze mu nsi ey'omuliraano n'ayogera ku intelligence y'eggwanga ng'olowooza nti agenda okusonga mu mubaka wa parliament mu nsi endala nti oyo mubi alina aseketerera Uganda? Nedda yagambye nti intelligence gyafuna nti babu aseketerera NRM party. Kati gwe bw'oba mu ggwanga nga ebitongole bya gavumenti ebikesi bikuŋŋaanya intelligence for a political party mu mateeka ekitakkirizibwa, bw'oba osomye ekintu ekyaleetawo Watergate scandal, bebambega ba gavumenti b'eggwanga okutandika okubega political parties, ani awagira kino? Political party eryetegeka ki? Naye wano mu Uganda NRM eri treated as a government, a state organ. Nti abaji bw'ogivuganya semwayi oba abana aba polisi abakugu be bakubuulirizaako be bakuŋŋaanya neki ne intelligence nti omusajja asobola n'ogenda nekugwanga ery'omulembe ery'omuliraano n'akyerabira n'ayogera ku bantu abatawagira kibiina kye ate state duty. Kyenjagala okugamba nti we are operating in a very very unique situation mu Uganda. Nti nno ekibiina kyetuvuganya kyopaletinganga si tekikyali tekibangako kibiina kyababufuzi. It is a state party, kugamba kitongole kyaki kya government. Kakati bano kyebaliko kyembadde njagala okuleetera nga nkomya owulira owedda nga bayogerayogerako bino nabiri to demonize some of us mini particular. Nedda Sebo, nedda olina okunzikiriza n'enkimalayo ekyo. Ekyo olina okukinzikiriza n'enkimalayo. Yes, dehumanization tulu y'aba propagandist bakwata munnabyabufuzi abavuganya oba bannabyabufuzi abavuganya ne babambaza ekikutiya balabike mu bantu nti this is just an evil group, bano banoonya ssente, banoonya kufuna. Bw'obuuza Kabanda ti Kabanda gwe ki ky'onoonya, bwe bayogera ku bayimbi genda olabe ekifudde Kamala Harris ow'amaanyi. Mu nsi yonna waliwo profession ezefuga ebyobufuzi ku top zirezi bbiri, bannamateeka ne ba entertainers oba ba artist. Ne bw'ogenda demokrasi gye yava ba Shakespeare gye bawandiikiranga ebikwata ebikibikibiki olwaliro ekiri mu Bungereza manya mu America essanyu eriri mu kampu ya DP ti Beyonce naye awagira Harris gundi baba ziyita n'endorsement gwe gy'omusekerera mbu no Hirudamani baba zungu bagamba nti amwendosinze kyokka bano aboogera bwe batyo. Olunaku Museveni lwe yakyazwa ono omuyimbi eyamuleetera engatto
musajja omuddugavu amanya Kanye West bonna baba tukyazuza Kanye West tukyazuza Kanye West ono ogobawa ebibanja ku byalo ne bamuwa nti azimba amayumba mu Nigeria muyimbi arona econ kakati naye bwe badda ku equivalent z'aba Kanye West bebakyaza ne batwala omani NUP erimu bayimbi erimu banakatenda era balagira abo beba public communicators munsi ezimanyi politics omuntu alina that group of public communicators bamanyi nnyo naye bana Uganda kyenjagala bagamba bano byeboogera this is the truth kati bwomubuuzo ono tikabanda tujja wano CVO gijeyo ne Hirudamani ajeye iye tulabe ekyomusinza nkuddemu yetandika obudde sibwa mujja kumuddamu obuddebo njagala kugenda wonera besiraamu ati ogambye oli wa wansi nnyo wagambye ngwe okuva ku makya oli yamwogedde sinaba kumwogerako ogambe bannange olimulabanyokakati bano ono baali mugwani agamba nti muyimbi tasobola kuba munnabyabufuzi mulimu ogwe gwokyogedde ogambye bali nkugambye nti mu nsi zonna emirimu egyefuganya ebyobufuzi mubeeramu bannamateeka ne ba artist mu byobufuzi ngenda kubongera obudde mwanukule kati buno tuwandika obusigalidde nveewa onerebosiranda enkola ya propaganda gyokozesa eyokuburakameiringa abantuoli modoleta kave onerebosiranda tuvagerakuba onerebosiranda tutunda lwaki ebibiina bino ebyobufuzi bisigadde n'endoleeta ezo nebitayamba kuzimba ebyobufuzi ebyomugundo ebyandikyusiza ekifanisi webaba batema omuti omunene gugwira n'emiti emitono kakati gweoyinza okubaawo eyagala nti omuti gwe batema munene gwe nolowooza nti oli seefu naye guba gugwa tesobola kugwira munene omuti omunene oguba gugwa gugwa ne ku mitono gyonna negigwa wansi but along the way ezo ziba zirowooza kasita bagenda kutema oli omukulu so honorable Kabanda alina okumanya nti omuti we guba gutemebwa omunenetime guyinza okugwira n'omuti omutono along the way but that's not what I wanted to say omanyi in a multi-party dispensation ngeya Uganda mu unicamilo system nga gyetukozesa Uganda tetuyina bicamilo tuyina unicamilo kitegeeza nti mu unicamilo fenna tujja ne tufitinga one size fits all oba efaanana etya oba efaanana ngeriwa size yonna efitinga wamu ono obona Mboze yatuwadde mu America naye atuwadde half half tatukuwadde nti mu America aba Trump owagira Trump olwa polisi ze eziri strong ku economy kuba balowooza nti yayina strong policy ku economy oba ku polisi ze entuufu nti ajja kuprotectinga border zaabwe ne ku security obutalumbibwa ne negotiation ku engagement era naye afunye endorsements nyingi nnyo nnyo eziva mu bademokrats naye okusinza ku polisi ne ideology yes mbagamba era obuuza oba bakulaze wano babuuza ani gw'osuubira ajja kuprotectinga America abagamba Trump ani gw'osuubira agenda kukola bulungi ku nsonga za security n'okunegotiating okuleeta Trump ne record ye byeyakola nga mu president ku economy Kamala Harris ne balowooza nti ajja kukola bulungi ku nsonga za governance n'ensonga za ebyobujjanjabi is about policy naye mu Uganda sometime its wewe agende newomubuuza kati agende on what policy nezo polisi muziretangamu banabyabufuzi tewali pata ina polisi nga Democratic Party teriyo nabaliwano basobola okukkiriza
tusolo pulinga one after one in terms of policy direction tetugamba government wewe agende era ne decisions zetulina kati is based on a policy ne tulowoza inzo jita is a 1% na tusinziride ku arena chi okutunda policies zetulowoza anti solo kutambuza ensi mu Uganda multi-party dispensation gwe tulimu twasigala mu hangover ya independent single system parties were banned yes individual male parties were banned nezitekinga kwa abense nga zikumamu muliro ngolingo okumamu moto ko muliro nga tetambula nesigala ku headquarter okumala emyaka nga abiri nga tewali kitambula kigena mu maso era mu Uganda tuvuga moto kangazi painting dwa NRM UPC DP NUP but we engage the single gear of a single system of a regime ngeruza anti lero vuganya no muntu nobola mushara navuganya no muntu obaho noboka so omuntu ogwavuganyiza na in the same party encha navuganya nga independent in the same structure tusobola bifu na wantu walala mu politics munsi ezisinga nezishiriranye orale kasoro navuganya munne mwe yale mu bubali ndabo agula mu kamyu no lina ko maona avuganya ono mboka solo in the same ngayamu wangu de jo ne balangira kalu na ko mao na hata musimba mabega kunyweza ndi yechimira and so why because tuwera ne ego eyo kulowoza anti nze mu US baje o president sitting president no la tugenda kutua wanguzi eh tuje sura tu wanguzi katuwa isuo because the structure and the systems function mweze ziliwo wano engeri je tutambula tuina big man syndrome oli aveli na gamba nze ndiwo oli na aveli na gamba kat tutfunya expression nga those who should be led are the ones leading those who should be led are the ones in the driving seat leading batu kayo batia obamu mwari beri roku no. Okochipainga space omanyi, my... omanyi system wajireka no loza anti nzefunyemu no tukawa no jidango linga no weta no tukawa no dango linga no weta na yefune ngiri je fixing itself neta niko kukuba along the way tute kwa kukiriza fenavali wano it is high time to draw get in the back to drawing board to solve the tutia okuzimba institution this is a nation omuntu wayogera ku muntu na gamba fetwalinga tulwana ngoliruddawa inonga muri wansi webitanda it is important to present structure zisobola kula chovola ba oina structure ya NRM ne baba bogere na NRM oye wongerera o Piero oyu Piero yu in the same structure you know chibira cha byafuzi okay chisobola chibira cha byafuzi ti NRM naba Piero yu tocha sola byogera na NRM yoka tocha sola kugere na NRM yoka utwe kukongera ko Piero wayo na abazukuru you know and then there abazukuru chovola bo teko ubane structure nto ina party structure Richard Dondo na hiyo inayo Chambogo office of the national chairman ni kwa coalition uzima intiza mugasho I know I agree that's what I want to come to kukaza kuyamba I know that's what I want to come to si gambia inti coalition tezina problem but I don't know if Piero is because I just submitted go yuko mrumba siro zant Piero mrumba is a former coalition NRM siro zant is a former coalition NRM but chengeza ko kugamba tosomi mukama obye yogedde mu new vision chengeza ko kugamba nti tocha sobola kufuzinga mukama wange wagamba Piero you can have majority the same ono bukawanda SG wa Piero you NRM MP you separate the two nti coalition nyisoro kusala one mbere kakati kugamba nti Piero you esoro kudominatinga within nebera mu NRM but it is dominating even now it is you know no wabera wa bantu ba coordinator ba Piero you but they are nominated as ministers so kakati fusion yo ejetulina oh the other way around oh kwa whatever they were ministers and they were appointed to connect Piero you kakati gwe obanga tola bantu ekyo kyekiriwo mugwanga then obo yagala kulimba nti tola bakiriwo but the reality eri ku ground ekulaga nti tute ku kukiriza to build institutions okugena mu maso okubeera nti tuzimbide based on this policy alternative tetugamba nti wano wagidde no wano babi wano but on what policy alternative tetulowooza nti nti ona abogedde ko nti ono muyimbi bayimbi balina contribution yaabwe but at the end of the day are they supposed to be in a driving seat is that the change we want to see gye bagenzeeko gye bawangudde what have we seen there you will go to Madagascar the man could not even rule govern for 2 years you know
But of course, the vacant entire is it a come? You go to Ukraine. Yeah, from Anana, yes. You go to Ukraine. Now, I thought it's all a government. It is a template. To have a denom footballer in Liberia, you will have one good day. Akiniza na handing over. Where? George Weah, your hand is over. So we all the raya abantu nga babadde nurtured very properly, despite of a background yabavamu tutunuli la contribution. What is their contribution? Wawe tuwagaro genda at the end of the day. Singa tufuna your contribution, then a vera spiced. No vera nono. That's how you build a nation. One of the best lander. Enkuba yatandika jyo tukubanga tudaiko ebyo yogedde. No, we just have to redefine. Nge nsituwa jato kufuka Uganda. We must sit in a dialogue. Twatula Uganda as Bukedi, Buganda, Bugisu, ne Uganda Parliament. Those are the building blocks that you see. You know, those are the blocks that are there. We must agree. Titwaja mu company, Imperial East African Beast Company. Twatwaja mu company yomuntu. How did we end up in this company? Wotandika kuvuga motoka. Uba olinye ngato nojibula. The way you step it, that's how it bends. We must get back to this vehicle, this project called Uganda. Finanga abantu government, wawe twagala ugenda. Naye tufunye sentiment mu Uganda nti nowe wansanga nono mboka abantu bagamba oyo bamuguze. Ndi bituma mu restaurant. Edoga moyo bamuguze. And it is a pretense yetu painting ila abantu wewe. Yetu wetuba na ye, nsona mugamba ono mboka abantu kino ndi wendi. Ugena ku parliament. Since you are on TV and you are on radio, it's not what you see. People are happy, people are laughing at each other, they are eating together. No, you are on TV on the floor of Madala. And you don't see even that on the floor of Parliament. Ku Madala outside, then you hear the talking as if one wali utado, as if one wali ugurave. The moto kayo. Alimba chove debu bichate geza. Ntumba mwere agera ya misara. Mukiriziganya. What I'm trying to say is to build these systems with hatred, with extremism, with regime fundamentalists. The regime fundamentalists have taken over. He has to go. Many Otunulira in other countries, Abagambia has to go. They have not benefited. Tewali your line against the fine, but what has come out of that structure? You look at the Arab Spring. Chichecha Avayo. They are crying up today. People who wanted Bashir to go today. Nerero vejusa singa Bashir achali mwenye. Orebe sanda. What I'm trying to tell you. Orebe denyo ku dialogue. Do you see any animal accepting? Orebe any animal ekiriza dialogue yoko bao? It is not even NRM alone. NRM yuzo kukiriza. Ina iPod ekiriza. But if awadu wadale veo kukiriza. Because when you are doing in a dialogue, to engaging and go yagara and tinjagara nyono boka, so no, you must face negotayagara to engage into this big project. Uganda is like Uganda ringa orutindo we were a party in tono nyoku ugudo ne orutindo orumenyeka, you know, orutindo orumenyeka ne wabango vude mbarara nokoma kuruero suza osurao enaku nenaku zonna. So we do not want the country to break. Fetu wasanti regime yandigenze na jo. But the state machinery should not collapse. Bianja uro. Nefe tufyuzinga, netufyuzinga, and the job we do is that in your country is a police alternative. Kuchafuza Uganda. Umuimu govera ko ulirotu uka kuwea pote wanugamba. Ulimu na Uganda. Ulimu na Uganda. Netuvera kumuimu ugovanga. Kazi kuline sibi. Tiye regime ya adigenze ne state ne sigaro. Ibianja uro. There is a difference. There is a difference between kubanga anze no enajia. Nukua wana wabona mboze no wejia. Yeta aga state machinery. Ya. Toso wola gambanti vino vi collapse inge vi gwelu unakurumu. No, you're not going to build from zero. So, fina ngatuzi imba multi-party dispensation. Tute kukumanyanti structure zite kukubao. Nti government will be there. Tute kukukirizo kwenge jinga. Na yemi Uganda tutadewe mbeira nti. Emoto kayone wefira wali kumpi kuselena waga mbo ya lai kawada vamo state house. To ina kuhimi lila kujitu tusamu pira kubagu wa yono nese. And there are people who are benefiting from that process. But beneficiary, awamu bagaira within. Awamu bovalu uzanti, you know, chela ino kufuna mchecho. There are people in this country who have never wanted President Museveni to go. But they just use it again. They were causing a statue. They were painting a statue.
so that we will agree that we will make inja we will funamu. Yeah, you get to agree again. That's not what they want, because a person who was present seven to go engages in means that let him go. Abakisa sako mo kumengage inga mo jayo eche. It's not one day. At least we have a discussion. That we have started. It's not a one day. It's not a one day. It's not a one day. Atenja jaram kutegeze. Now what's again? It's not a one day. Jaram kutegeze to one. Muda chike muku bila zee wa minister. While you at tuta kukutunu ya politics. Politics. Tewamu painting anti wano wole mide. While you msaji ya wamu ita msali ya mudabadi. He's been in each and every government. Msali ya mudabadi. He's now the speaker of the National Assembly. Kakati. Wado soro kukirizante wa soro kulaba President Ruto. Nero ilo dingo on one platform. Tute kwa kukirizante wawera o politiki ni wawera o sayo kola to build a nation. Oh yeah. Wunaoba vidi bali ku survival. Minister. Survival wevanga ansi kusigarao. I will be in that survival. Okay. Minister Chirano, awenye mituagara ukutaya nikila. Echifu nchizizo kuvira kendo rito zinu. Nogu tazino vya vina vya ufuzi. Obungwe buta wanachiti winda gane ziwazi teke duwa ke mikono ngazia amba kubulansi ya tulugana wani wani bosila na gane na wapadwa kone na gane nyari mene na gane na mene president mao wadipinga that mene na gane jitu wagena fitu waji kona ni hama kuru tewaji chukiza nga mitu wagena tuna na uno uuna afu tenda gane jajise mbiwa yo kwa sani kwa kundori ito tuna kie tuna teka Nae echiku echidi wano nti abate sabo nensonga bazijewo bulungi era bono bandoza ojjamu resolution ya wamu kachu kumulungi guno yambiddwa okwakola kondi programs endala ebina byobufuzi kyolina okubuuza mu Uganda bila bitondebwawo bitya era bisinzira ku musingi ki wano tuze tufune ebina byobufuzi nyinga kya muntu omuntu omuyaji ya kuzichi binachi ego gendo kusindikiza omuntu oyo aveko mu kibiina ekyo oleete ekizibu kati bwetunuulira wano FDC kibiina ekyo kyajja nga kya Dr. Kanukiza Besigye atandika bawerako owange eri okukkakkanya obulungi Dr. Kizza Besigye yabye nga kiba kyamukkirizaamu n'agamba kantondewo ekibiina ekiki sijja kusobola kukulemberwa ate bano ebibiina bino engege bitondebwa ng'oyalina ky'abala okufunamu bw'atakifuna ng'ate agenda kulunyirira oluddako Oweekitiibwa Jane Mugisha Muntu buye simba uwa nilita tambula bulungi nafuna okuyekera okw'amaanyi nekibiina nakisuulawo ate kyeyali atenderezo kamala nagenda nakola anti era nja kukkiriziganya ne wano busiranda nje ekibiina kyebyofuzi wano ekyazimbibwa ku musingi omugumu kyekya DP kizze kikola enkyukakyuka mu bukulembeze naye abakyewaggulako be badduka Wanabu naba wanabu na mboze kujangu lukwago na abalala abachi pimamu yuwa kule chi nibachi lekao nibi nibi lala kachibichi nukati chani upo chiba madile visela yuwa bila dayanti cha muntu ni familia yu yuwa nidemi tubi ya tubi ya mwabu notuenda na bano era bano nyayo survival ngoli oyita ali kulevo ekwata mbuzi ejitwalira musajja abagimuwe embuzi naye njaga nembuzi nange nalimusiemu supu kwanga agenda mugadi embuzi yange ogitwala neyo kali onogimpa kakati bwetubanga ebibiina bizimbiddwa ku musingi gwa kigendwa kya muntu omu nga takkiriza na kuyinga ejinga banne ngera abalagira n'okuba bogolira nga bwaba alabye n'ofuna ba party members abapya abakwegasa kubanga nti mumuze naye mbalaba bwemba muze nga mwagala kaadi ebyo mulimba kubanga ne bannammwe wano bitwasa okubawa kaadi kaate olwazikwata ne bagenda banakyemalira kati embeera eyo nga
embeera nga temumaze nga ekibiina tekizimbiddwa ku musingi gwa bonna kwamba ngaomuntu ne bwaba alwadde ekibiina kirwala ne bwaba awenyedde kiwenyera ne bwaba alemadde era kijja kulemala ekyo ekibiina tekisobola kutambula kati naye ogamba oba tekiri wonna bwetunuulira ebibiina byonna kuba ne wojja oli waliwo ebigaana okutambula nga ssente biwa ekibiina kyo bingi mukwogerako nkugambye nti mpulezinzeDP kuba nti ekibiina kati mu kizibu kye mulina bwetuba tuga ku bina by'obufuzi bwaweza bya opposition era ndi mukwogera ku bibiina byonna nkyatandiseebiina by'obufuzi ebiri mu Uganda nkugambye nti ekibiina kya DP kyekibiina kyempadde max kubanga kyo kiyise mu muyaga ogw'enjawulo nekisigalawo akyekoonako yakolaki akyekoonako yagenda kati nijinda mmalire kwenaaleemu nzijja nkyatematema mmale nkyatuse kunuupu nasukudde kufudisi so kakati ekikyayamba enaaleemu yaffe nti kyo kirina abantu bangi kakati ate kyo era kisinzaako bino ebina ebirala demokurasiya bano bavumiza nyo solo candidate naye ate be waabwe pulezidenti yeeronda Fred Bear kuba pulezidenti yeeronda naye era naalonda neba MP tolya kubaga nti bano basimbireku mugongo naafunye mukaaga oli kaagi bagimusanze wali ngaoluusi eriko n'omuwendo kati byo ebibiina ebyo ebirala demokurasiya etaliiwo wadde ekibiina kino kijjajjaffe kino ekya DP ekyo kyo kyekize kitusinzaako mu ebyo byonna n'ebino ebibiina bino byolaba byonna byonna ebirala kasitaako okulya kabulamu onabire musana kyakugambye nti olwaleero kasita bakugamba nti memba wa paalamenti kakati agenda kukolera bwereere kaweereza eggwanga banyufa CMP kabasasule chairman w'eggombolola bamuwe obukadde ana omwezi ogenda kusanga paalamenti nkalu nga babadde ku firi ya paalamenti ate bagenze kwerosa firi awunyiriza kasu ka ssente mu kifo kye ekisinga okuzitowa kikaluwa akalimu ssente kyajja okugendako era wano ne bwolaba oli n'agamba nti obadeola wakati wa mipiero yo emisinge gyokka abantu gyebakwata erato piero yo omukulembeze yo yakyalira e Masaka nga buli lunaku abewandiisa abava mu nyupu abayingira nga bayitirivu nga kakati bakyasisewo babuuza naye ki ekigenda mu maaso kyo kintu kinakwatayo oba tugire tuli eno kinakwata tukibuukire oba tugire tuli eno kati yembeera eyo eri mu Uganda kyolinabo kabanda akugamba nti bannabyabufuzi abatuufu bali wansi eri era abategeera kibawagira bwogenda eri wansi ku kyalo omuntu amanyiddwa nti oyugundi wa DP oyugundi wenaaleera nga bwebutuufu bwayo eno bannaffe era zambaali bwelaba gwomuntu ngaayambadde yero leka okulowooza nti weyawagira enaaleero kuba nti bwolaba leka kulowooza tokulukuludinga nti ekimwambazza yero awagira ki tulina abantu baffe nga olabako abatakisi nga bonna baba bambadde yero kubayisa mu lunaku ganti eno tenda ffe kakati yaffe bwosanga omuntu nga ayambadde yero waliwo omuntu ayambala yero ngaayagala kufuna bondi ku poliisi waliwo omuntu ayambala kanakanaka akamyufu nga ye ne bwanaaba asaze ensawo ne bwanaakuba omuntu akatayimbwa poliisi bwenemukwatako nti ate bakutte oyo wa nuupu kubanga awagira ki awagira nuupu kyobaba nti olwaliro owulira bano bannaffe mutebaago ndi abo mutebaago naye be bagamba okuta batta abantu baba bakuba amayinja ga minzaani babatuga bakola ki abamu bwe batadde leero ate bayombye lwaki mubata okitegeera so kakati
olwaleero okuwagira okutegeera nti ono ayagala ekibiina sikala era sikwogera nnyo kubanga nzina nsitikabwe nti nembuuza viyale omanyi muna bunambuuza ono okuva edda nga aweebwa ekitiibwa mu DP naye bwebano bebanoonaonawoseewo omuntu omusaayi guno ne bwetugusala guno gwonna wetugenda kulonda kibiina kyabajjajjaffe ne bwetugusala gulimu nti naye olwaleero okumulabanga naye akwata embuzi ye ngenda bukyagulanya kyadda emukono n'agikwananga nti embuzi eno ojjaba muganda wange genda owuutemu ssupu bwogenda mukebera obulungi n'oteekako ka muntu meta n'okebera bulungi ojagenda okulaba nga nga tikatambudde bulungi oba mupumeta nga tikatambudde kumalayo kasi gakoonako bukoonyi kati nga mumupu ti taliiyo nyinyi naye nga okubaza oba nti kintu kino bemba sikyenyigiddemu nange bwe nti tomanya naye kati wano ab'e Masaka wano babadde emagere baguludde omuganda wange enkoko sekoko biki kati buli saabulijo nayina okukiika ab'e Masaka temwabalabye mwab'emukono mulinda ki mwab'egindi mulinda ki kati nga tukyatwala omuntu omukulembeze w'ekibiina kubanga yaleese ekibiina agambe kino ekibiina kikye tagambwako tewasobola kubeerawo demokulasiya ebibiina tebisobola kubulamu kubugulana kubanga olwayo bulaba kati munuupu kati onaba Mathias Mpuuga kati eyo foosi ndala asiyise naye situmanyi kiddako takyayinza kweyagalya mu nuupu alina kuyingira bino ebibiina ebirala oba okutonda ekikye lwaki nti kubanga yanyigirizibwa oli nanyini kibiina nanyini supermarket naye minisita ensonga yokwagala okugula obuganzi eyinza ku tuyinza kujogerako tutya mu nkola eno nga mwetereza ebibiina by'obufuzi kubanga okugula obuganzi tebuli wamuwokka nga bwenyonyedde mu nuupu nebwa purezidenti dabi wano aba atandise dde okutegeka obubaga bwe olwokuba obukuza amazaalibwa ge mu kibiina kyebyalemu ndabi ne bannage bwe baali batandika PLU jeno bwe yali akola birthday ngaolaba buli muntu alina byategeka okulaga nti nze ndi wamu na okunoonya tetusosodde okujjako gweyabala tuwanja bigambonababuga nti tuyinza tekiina gyekigenda kutwala yusi zambaali nabagamba wano nti ebibiina by'obufuzi nga mwagala tubizimbe bikule bali abakolera ebibiina abali mu party structures balina okuba n'obuyinza bw'amaanyi ku bapoliticians nti memba wa paalamenti alina okuba nga ali wansi w'abakulembeze b'ekibiina bonna naye kubanga bano bafuna sente nyingi ng'ate bali tebafuna kantu nakamu kakibalowoozesa nti bano abakulembeze abakulembeze bapoliticians b'amaanyi ku kibiina kakivula oli aga nti nze nina sente ekibiina kyekinneegulya nze nkigirayo kaadi naye mwebibiina genda mu mawanga ebibiina ebimaze akaseera ebibiina ebituukiriza ebigemerwa byabyo ekibiina kiba ky'amaanyi ku fulaga beera era bukyagala kimubikoolinga kyobulaba nti indisipulini eri mu bibiina kujagamba nti zibagenda bagambako ki kaadi namala ogibajjako omusaayi gwange ngwefunira tiwekibagamba munaffe alla gweyajjuludde gweyajje mubulamu bwensi eno ne buminisita Sarah Mateke era njagala okwongera okusaasira ennyo famire ye banakisolo bantu b'ekisolo bantu banakigezi mwena ne bannayuganda abadde omukyala muto omukyala omukozi ayagala ennyo abaana ate n'abakyala bakyala banne n'ebyenjigiriza kubanga abadde muntu wamaanyi nnyo mu Metropole University tujja kumujjukiranga era tumusaaliddwa nnyo Secretary General PLU obulamu nebyosembye twasimba okuba fenaro ku lwakubiri ebbanga lyo ne bwobadde byanjawulo ki byona bina biki byenkujjaku wiiki eno nga sinagenda kumulaba dairect si byanjawulo nnyo
olwalero waliwo obubonero bwetwalabirangako naddala ffe twakulireyo kati ensenene bwezagwanga bwezabanga zakugwa ensenene waliwo obubonero bwolabireko nti zigenda kugwa ezigenda kugwa naffe bulemezi tulina kutulabira obubonero nti enswa zijja kubuuka enswa katiakunswa muli balyannaka kakati abantu era bwedda bambuuza nnyo zokuaakanirezinsiri sigotegere kyayogedde banimugobye ku program mulabe kasamayegira babiri namukyusa olulimi manya gye mulaze olwaleero pulezidenti abadde munyonyo mu kujjukira general Ronda Nyakairima era bwavuddeyo n'agendako mu paalamenti naye olwaleero abadde wakutongoza enguudo z'omu Kampala zonna zino eziri mukukolebwa Kampala Metropolitan n'asindikayo vice president Jessica Alupo kitabangawo nno kubanga bulijjo bantu bagamba nti nebweba taapu naddala mu biseera nga tunaagenda mu kalulu agenda naye bino byandiba ebiro ebiranga obubonero butandise ebiranga nseenene ensi etandise okusala nti sijja kubanga luli ne bwe yabanga taapu y'amazzi naddala nga tuyingira mu kalulu ng'abaawo ate onalabo nambooza alina ebintu ebintu byebyayogera ebbanga lyonna obikwata yagamba nti bano abasajja bagezi agenda nakola oluguudo nga lujja mutuusa mpaka mu kalulu akanasembayo naye kati olabira ddala nti bino ebiro waddewo china nga bapurezidenti si bonna bali eyo era nasindikayo Alupo awalala nasindikirayo era Alupo nabbanja gwoba ogenda kweganga omuntu yenna anasibula era abanaffe abapieroyo kwegakabanda olabira ddala nti ensere kituzigo kweri secretary general ebiranga nseenene obimanyi ebinyonyi bimanyi ebinyonyi ebyo bimanyi bimanyi ebiraga biyita bwe bitunoa nti byo byazirengedde dda ebiranga nseenene gyeziva ensenene zirabira ku balya zirabira ku binyonyi bino ebibirabe kale biyita mu bbanga olabe beti nambooze gweoli wekyaggwe ekyaggwe simanyi kibusinga ku bekyaggwe ye balinaki fe balya naka gwebadde mu nseenene abaasomoka lwera ekyaggwe byayo byanjawulo bakunja njagala kwegatta ku Haji Kasolo okukungubagira Saala Mateke muwala wa Filimon Mateke taata we yali minisita ku mulembe gwa UPC ye Saala abadde minisita ku mulembe guno naye asooka kuba munnaffe baka bencha mu paalamenti mukyala omukkakamu ennyo buli womutuukirira oba omuyitako as you approach her so always give you a smile ate afiridde mu myaka bwe bagambira omuntu nti afiridde mu maanyi emito nnyo myaka ataano egyo gy'emyaka gy'omuntu okugasa ensi ng'amaze okwetereza omuntu bw'atuuka ku myaka ataano nga ye tanneetereeza bibi oyo omanya agenye naye ku myaka ataano omuntu aba amaze okwetereeza ebibye bwekuba kuzaala bwekuba kuwasa oba kufumbirwa bwekuba kusoma ebintu kuba kuzimba ku nyumba oba kukola ku bintu byonna kati awo omuntu agasa nnyo eggwanga tujja kumusaalirwa nnyo mu paalamenti omwo tufuukiramu abooluganda newankubadde tutuula ku sayidi ez'enjawulo ministuri eyo gyaba gyalimu si nyangu abantu bwe bagibeeramu walirowoozezza nti nno bwolaba abasirikale ngaolowooza nti nno babe baali badde mu ministuri eyo naye batera nnyo giwa ba nayinki abasiviriyani
nite te, oli oli aba ya katandiko gano gandi katindozo na kakase mu ya defense yendo kulaba ngate bamujemu bamuongeddeyo kale yamazemu emyezi mitono yafudde kibwatukira batu tuddamu buli wetufirwa tu tu okufirwa kutuletera abasigaddewo Bible etugano okweyogerako nfa abasigaddewo nti tuba tusigaddewo mukama nga tuwadde omukisa tutereeze ebisigalidde kyovola ba mukufirwa abantu bwe baba bakaaba balina ebigambo bye basimbako essira ennaku zino waliwo kye bayita lifestyle diseases ekiri abantu speed naye wabaddewo obujulizi obugamba nti by Monday nalabye Prime Minister nga agamba Nabbanja nti ku Monday omugenzi yamusemberera n'amugamba owaaye nzimbye ne amagulu n'amugamba ekyo si kirungi laba omusawo naye nga balinga abagamba nti yawulira obubi ng'ali walako ne Kampala ogenda okutuuka mu ddwaliro nga omuntu takyaliwo kituleetera okwekubamu zambali etochi ku mbeera z'ebyobujjanjabi n'ebyobulamu mu ggwanga lyaffe kati bwe kiba nti abasigalira abasigaddewo mukama abaabawadde mukisa kutereeza bikyasigalidde tulina omulimu munene nnyo nga bannayuganda okwetereereza ensonga z'ebyobulamu ozitukiza olunyiri lwomu titolo nti kyavuddeyo kuleka mu kuleeta olongoosa ebyasigalira rumishana mudakiikeemu katonda wamaanyi katonda wakisa ati mama kasozi yakugamba abonereza katonda abonereza sinza asaanidde okuweereza ezange ez'ensobi ate siri kyendi nange neegatta ku mukulu kasolo okusaasira abaana okusinganyo abaana bafiira mu kitezi ninze okulaba olunaku paalamenti bwenaateekawo amaanyi babajjeyo babatwale mu paalamenti mwikube mu kifuba nti singa mwakola nnyo kasasiro yammwe teyandise baana kale tujja kwegatibwako honorable Gerald Silanda mu ddakiika nga bbiri okuva kati wetu bwetugenda okwongera okwogera ku nsonga ez'ebyobufuzi bwe ziri mulese Nambole yavudde ngalaba mupiira tubadde tulaba mupiira ale omulese Nambole anti alina lidika jampolanatuuka abantu bazze nno okulaba omupiira gwa Kameruni ne Zimbabwe anti mulimu omuntu waabwe kankusabire ekyakuluma omulundi guli ne mulundi guli wayanjula omugenyi noga nti ajjaawo ajjaawo mudakiika munange n'omwanjula ku puroguramu naye twamusangawo wansi ne bukya wamusangawo ne bukya nga tatuuse mbatekamuaalimukumuajakale twagala okutunulira ezimu ku ndooli teziri mu bibiina byobufuzi ensangi zino wagati mu kulindirira akalulu akakabona aka 2026 nga buli kibiina owulira waliwo ebyogerwa ebitonotono ebimu bitandise okufuna obukundikundi abamu kubabirimu batandise okumera omuganda gayita amampaati kuga buli omu ayogera kiki awo twagala okusengejja n'okutunulira kiki ebyoleka musingi ki gw'ebyobufuzi oguzimbiddwa wano mu nsi yatu uganda tuwa kifaananyi kikwaba abala batanaba kuyiga nakwetereera byabufuzi bino ku ngeri gye birina okukwatibwamu n'engeri gye birina okutambuzibwamu tuyambeko okusengejja n'okuzimba uganda entuufu enywedde mu byobufuzi ate binaavaamu abakulembeze abajjudde ensa jala kuva wa mukama mulungi mukama wa kisakyaisomushana jala tutandikira awo nga tunuulira ku bumu ku bumu endooliito zino zoolaba mu ezimu ziri mu FDC endala ziri mu NUP endala ziri mu DP endala ziri mu NRM buli wamu otunulawo ebyawo tulitwale nti ebbugumu yakalulire lisembedde ng'obudde bukyali oba waliwo ebiganya okutereera obulungi munda mu biira by'obufuzi ebivaako bino byolaba ofcourse mu bibiina by'obufuzi katugo kyotunuulira ekiri ekyamaanyi otunuulira ddalu lyabwe ne lack of focus because baali bazimbiddwa okumaamulako the national resistance army mu historia tujja kunoonya why ani yabazimba ate kulwaki babazimba bwe batyo
batenga tunava kutunulira confusion ebalimu uyino kutunulira mukuru Museveni yabera batya chovoraba the National Resistance Army yezimba the National Resistance Council choita movement siyezimba eje ya National Resistance Army liyezimba the political wing the National Resistance the National Resistance Movement and Mr. Mseven I vice chairman of the NRM ya fuka speaker of the National Resistance Council eventually of course mukuru professor Rure yali amaze okuva mu bulamu bwensi so it is not the army it is si politics it is azimba NRA chovara banerero mukuru Muhoozi Kainerugaba bwatuse Masaka nga atandise okupiikinga mukuru Museveni atamugyeyo namuza mugye the NRA andrero mukuru Kabanda yabadde ayogerako abali ensenene ebinyonyi ebiri ensenene bitandise kulabika tolabira ku nsenene tizibuuka ozirabira ku biziriya abo nabo balaba bajjudde engeri gye bakuba mu ngalo nabo bakuwa ekifaananyi tewaliwo kye balengedde and two ne statement mukuru Museveni zaawa ono yali akulira SFC n'alwanyisa airtime mu airtime n'azimba mu barracks kyobona namuwa land forces mwana mulungi nnyo amanyi okulwanyisa engeri gyewonoona sente n'azijjamu ekyomugaso ojokola expender abyogere ku Mugisha Muntu I think Mugisha Muntu is the longest serving army commander so mukuru Museveni therefore atunulira political organization what he calls maximum political cohesion possible ekigambo ojukola statement ye ngakuwa pillars ezokulwanyisa counter insurgency the army the intelligence foreign policy ndootera kulaba Muhoozi kati ngalina ba ambassadors kyotatera kulaba nyoni minister of foreign affairs and maximum political cohesion so yatunulira ebibiina political organizations for strategic security atunulira NRA for strategic security kakati Muhoozi Kainerugaba tazimba NRA mwenu jolabe ne yaba kasoreri original katazimba chiche for strategic security so in other words Mr. Museveni is not looking at strategic security for politics no he's looking at politics for strategic security now the NRA tunulira ebibiina bino tewabaawo abiyingira for an uprising nga bwekyali mu Sudan enayajawo Bashir the civil society yali organized nnyo kategene litya nnyo nti wali wagenda okugiyingiramu ajjewo akwate adistroyinge Sudan ne bajjawo al Bashir still nebigaana ndabo onakatola abivuddemu RSA kakati ya mukuru Museveni bwaba atunulira bino ebibiina kyatye nnyo bwabanga waliwo omuntu ali deddere underground n'abisanga n'abikozesa naye nga bwe yakozesa DP to gain legitimacy of course DP yandibadde egenda wakayira yali ayinayo bwenje yali ayinayo bwenje nga secretary general n'abalala but DP eventually yajoininga lutoya yagikozesa actually mukuu of 1985 bwoba ojjukira so ne Museveni naye akozesa ki yakozesa DP kati Museveni waba atunulira zino bino ebibiina kyeyeerayiikirira ani a militant who can use them kyoba olaba n'ekiiza besigye bwaba ajja ne interpret
Corporation IPC yajanga kano taito jebasi ngayo kumuwa nyo was kano retired kano and mchamuntu na yabada kwa nyo taito of Major General and the remained dominant forces mubivina evya opposition. Therefore Mukuru Museveni atunulia bino ebibiina ng'abalabi. And that's why there has been a policy of suppression and containment. Kutandika in the movement system nga tabakiriza bibiina to organize. There was a law. Ebibiina byali tebikirizibwa to organize kyabayitanga movement system. Kati ne babikiriza under multi-party to organize. But babikiriza ne batasomesa security forces. So in terms of security systems ezali zitunuulira ebibiina ng'abalabe tebazisomesanga okutunuulira ebibiina nga si balabe o babiyamba bitya but without necessarily becoming a danger. Now kakati bwogenda mu bibiina byenjine lwakadde da bakakutwala you have the struggle of activists to dominate political parties oina because abandi badde ba dominating ekibiina and they are not supposed to be activists. Ekibiina is supposed to be dominated by a thinking eva mu delegates but katuwano ina ba Ingrid turinawo abukere nagamba mi ama na activist power ten nayagala dominating ekibiina. Now then over the musicians bano bakadogo kamu abali bakola as mobilizers enwa muina yani mwinarimu baka milioni kagati ayali akolera besuje kati ate yatwala bano so bukyana nambozi agamunange awa kadongo kamu nyamba ako musisita andi awo kagati na kamutwale agenda aliyewo mpuga kyobala yabadde eri nafuneyo kyekyamu abikidde maguru ajye wose muju sole you notice now the musicians abakadogo kamu abali balina okumobilizing ebibiina now they want to dominate ebibiina kati mwemuvudde ebibiina okufa because ebibiina are not managed by delegates conferences. Delegates conferences are supposed to be for two: one, policy, then ekyokubiri to mobilize the political party on policy and issues mu entire country. Boba abamu ku babaddewo mu bibiina bino ekyo tebakiraba. They are now looking at two things. One, they are looking because of waina wano inawo mukyana namboze takyali ku polisi takyali kumwamulako mukuru Museveni kakati ali on survival for what? Welfare. It's basically H4 and welfare. Singa kati gavumenti esasula miliyoni kikumi kyamanu wa LC3 ntiganti buli omanyi mwana leo kasolo bagami mwami za mbali nti muongere ku dakika zange singa ugamba nti chairman wa LC3 omusasula miliyoni kikumi pa month bonna bagenda kwesimba ku LC3 bwogamba nti chairman wa LC5 afuna omusaala ogusinga ogwa MP all of them will want a card for so endoreto zino nebituwulira okwerumaluma It's about political survival and welfare. And unfortunately, actors are what they were. The transition from movement ngaba lukwago, Elias lukwago. Abali activists, kuruanyi sa movement system, bazewe vivina. Basavi nze tamu zi nyingi. Abanji wali mtamu biri, abali mtamu zi satu. So baina problems even with the constituencies. Kakati bahirga mani. Abande bade bayimba, yaimba kwa chara mili ya chamba de. Ameria. Karate ya dominating. But wewuza hirida mani. Delegates conference chitegeza achi. Evitabu manji. Wewuza party branch. Elibine ya tuka wodi yao. Okubanga ba activists atika kati beba vikulani. And because you see they were suppressed by the movement system. Movement system ya suppressing angetia biso ulo kode si wumrawe. Either interno or foreign okuja wode NRA state. Now, because we suppressed them, by the time of transition, there are many forces. The Lago wa NRA, but she's a vestige of Mujamun, never again are dominating. And they dominated them, the militants dominated them. Kakata ate, ne activists so imagine. Because man, by imagining that Mengo, they were on elements of culture, elements of the kingdom,
elements levi ba you remember mambo bado these twabitanga meza ebi meza at those activists kat be dominating political organizations. It's no longer the delegates conference. Delegates conference ya Slander siye dominating. Yada kodila. Honorable Slander sebo mkwaniliza. Na ya nsa sebo mkama wange. Obulamu. Katonda tukumi. Embera na yendamu. Katonda tukumi. Chibina ochichachirina. Chibina chiri mungalo. Chiri mutano. Kari. Yada kuma u. Ndika kuwa wa. Honorable Kabane. Bumusha na ina cha stresses. Cha tutemeja. Agambye kakati ne ba activists mu bamara okutwala ebibiina bino ne bavaako endoliito naye ndabyeko ne ba activists abo nga bakoze ne pressure group lwaki ne pressure groups eyo tezigusa kirira kugguka nyingi jo zibaddewo zitijje trusa naraba kugula orabe omugenzi katulubawo akoze solida naraba kone ne mukwato gwange bishop niringiye nga akozeko black command ngo orabe bino bakora byakucyusa lwaki tezigusa kigenderwa kya bibiina ebyo actually by even had UID ekigenderwa kyabyo kibeera kigo kimanyi naye kimanyi ndokubuuza kubanga tokimanyi ekigenderwa kyabyo bamanya kikugwa okimanyi kubanga gwogamba nti lwaki tebigusa ebigenderwa byabwe golinga abimanyi because you see mugenda ne muteeka abantu ebintu mukamwa atandikawo political party nga ze kuli mama yo ngaani kati byakirawa baliwo kuko yakibikirewa kutwe bibuzo ngate bina a ebigendebe political parties zona za bazuri ndebe kola ki tambula kola kufuna kulembeze kulembeze bafuna batya you see you see mami gondi mami kizo zamba unyiza na elinya ni twale kanga kati ate buli jumba den kutegulaba ngo omuntu wabaddewo wano nga linga agoberera ebintu naye olimba kubanga omazeemu amaanyi nze ng'omuntu kubanga waga nti oli aleese ekiro naga nti solida yali mwani era yakomawo ba activists bakola special group says n'ekigendulwa nga kyakukwata kyakuyambako ebigendulwa yeyambaki yali yeyambaki binaki ogambe ekigendererwa kyebibiina pressure groups byali byakuyambako bibiina bino solida yali yeyambaki binaki bigenda bigenda bifuna obuyinza omugenzi katulubwa yava mu kibiinaki okola solida naye ngaakuba DP kati ekibi solida yali yakuyambako DP oba yali yakuba DP nolwekyo saagala tugendeyo nyeyo naye bino pressure groups byogamba nti ebigendererwa byabwe okubigusa bitya mwami lwomusana agambye nti abantu bali ku survival lwakuba tebakitegedde survival abantu baagala ku surviving because bwoba oyagala okutwala obukulembeze bw'eggwanga n'okola solida eyina kukomawa tugisuubira okubeera district esemayi mu West Nile eri wagitoja yumbe tugisuubira okubeera eyumbe Koboko kakati gwe bw'otuuka Koboko n'obuuza solida n'obuuza solida bagimanyi zombo nze nabadde amulata ng'abantu bamulata bagamba nti kakati tuleeta UPC bekijja kikole ki niye bw'ogenda ekabaale wali wayinza okugamba nti aleeta UPC abantu bali ku survival nti omuntu azimbewo tubadde twakatuuka wano onalebo haja aluna kasulo nanzijukiza mau yagamba te nti I rather have 1% in a supermarket than 50% in a kiosk kyekyamutwala okola endagaano eni ale wakiri abeerawo ne 1% mu supermarket abeera ekitundu kimu ku buli kikumi ninga amaduuka gaggadi gaggadi okusobola okubeera n'ebitundu 5 ku buli kikumi mu mudaala gw'emyanya gusolida kiosk y'enyanya solida kakati okibuulira nti naye ekyamutwalayo si bigendererwa bya
survival. I don't know. Naye akulaga nti no nebano kubanga gwo ekibuzo kyo kya nnimi nti bane bigendererwa byabwe bigendererwa ki bigendererwa ki gwe nga bobimanyi kwali kuwanguza wa president uwa nga twatuuka ne tumala kaakalulu nga waliwo polling stations zetuyina mu Uganda eziwera omutwalo gumu ngebibiina ebyobufuzi byali buganya president Museveni tebinayo na ba agents including Mukono by the way wano kumpi wano Mukono ya kati gwe noyagala okulimbirira kiosks nti ziri mu kuvuganya mu business tiziri mu kuvuganya mu business mwami zambali eyo kamveyo ebyobufuzi bya Uganda mwami lwomushana abisummarize nze mu statement yemu enesembi eyo abantu bali mu kusurvivinga buli muntu anoonya wa survivingira onalebo semujunganda yeyesimbawo ku kuvuganya ku kifo ky'obwa speaker wa parliament FDC mu parliament omu erabika inamu ababaka oba asatu mwomu 32 yafuna obululu 16 kyokanga yewo FDC nga ina abamemba bali asatu mubabiri aba FDC abamemba nga bali asatu mubabiri aba FDC naye ye memba wa kibiina ekyo yafunamu obululu 16 ate nga yakyogerera ate nga yasimbye amakanda ye mwogezi waki omwogezi w'ekibiina yabeeranga face ng'ekibiina ekyo kitambulira ku ye mu bantu abakesimbawo ku bwa deputy speaker bwa parliament abamu kubakyasinze obululu obungi sofa yali anitaanita amongo yasinga speaker yasinga oranya. Speaker oranya oranya namubisaamu n'abanuupu baamuwa bwe baali bagoba zaake kuba commission abagamba ntitagobwa abakuba akalulu ntitagobwa nuupu inamu 5-7 tebawera 10 abasima nakakongo aga nti no abasima nakakongo tebawera 10 abantu bwebalabanga nga bali mu yero nalemoye abantu bwebalabanga nga bali mu kuwanika nuupu oye DP ku mutima baba bakkiririza mu kirala